waliwo ssaabaduumizi kubanga si kifo kya buzaale. Bamuzaala n'akola emirala, ow'obuyinza n'amwekikka n'amugaa nti nkukwasizza, naye atwala obuvunaanyizibwa ti myaka 3 ng'ozza emabega 10 oligyeko oba 2 ogaggyeko, yayitanga mu bantu ng'ayitamu nalyanyi bw'atyo. Yajjanga ku byalo n'ayoola abantu ti asaabikola. Kano n'olwekyo nno omwana ono amutegeeze bulungi, aleme awo abanga amuvaamu ate amwolesa nti mubi, ensi emuzire. Kale bw'eneemuzira ate kiba kibi nnyo, so nga ffe twalibadde kitukola bulungi eba kontinuite ya lutalo lwaffe nga tujja tutambula. Naye batunyiga embuto, batukola batya, batukwasa kazungu, tujja kutandika okusesema. Abantu baseseme emmere ebadde mu lubuto. Omukwano kyentegeeza nti oguba baddemu guba gereki, guba gwemu. Kaakati gw'onofuga bamanyi. Okutya si bwe buyinza. Tolaba nti abaakyali wala nnyo n'abantu. Senga bwali bwe gutyo, senga Katonda bwe yali atukoze, nze naakakola ebyonoono bimeka. Senga dagenda dda. Gwe waakasobya emirundi emeka. Senga wagenda dda. Baga nti akuwaanawaana amalinnya bw'ogwa n'omenyeka gwakuyita kadde wannema. Ebigerengetanye mbambanga awaayiriza omuntu nti amutyako ki. Felix Onama yatugamba mu mwaka gw'67 nti atotta ensolo yo n'ogiryo gyerya kugibaaga. Kakati netutwala owangula gavumenti obuyinza bulina emyaka ameka, ate kati atya omwana gwaleese gwe yazaala. Ekyo si kituufu. Bulijjo naawe kitaawo yakukubirizanga nakukuba n'obuggo nti genda osome. Toli musanyu, tokola emirimu gy'eggwanga, naye amulabule aleme ate kumuteeka mu kolido ejja okumuggisaako obuwagizi. Katonda bwe yali atutonda yatukisa buli ekyenaabeerawo enkya, n'atumanyisa kye tuyiseemu, tukozesa bye tuyiseemu okugeraageranya bitutambula gye tulaga. Okiraba kaakati ekiri mu mwana n'omuzadde n'omulala ekyo kirala, kubanga wano kyenti okufulumya oli okukiddeesibako ti Nadduli yagambye ti n'omwana ayagala bukulembeze, naye nga situulangako naye. Nze okukoma okumulabako ng'akyasoma wali ku City Parent mu nasale. Nakati musajja mukulu talinnyangako wano ti ono ye musajja yalina ekitange. Kamwebuuzeeko era katwogeraganyeko naye. Kale nno n'olwekyo ekyo ambitionize ezo nze zange zakutunuulira nti obutebenkevu bubeerawo, omukulembeze akozesa obuyinza obumuli mu ngalo ze kubanga bw'abantu ku bantu. Omukulembeze tateekeddwa kuba mulabe w'abantu. Bw'anaabanga mulabe w'abantu be booga nti bajja kudduka, be banadduka nga badduka kinnoomu one by one tebaliweera ekitole. Abaddukira e Tanzania tujjukira nti mu 79 be baakomawo wano mu Uganda. Kale nno n'olwekyo ekyo nakyo kibalirira. Dekagamba nti gwe kye batwala ng'olubalaato nti badduse egundi yadduse. Olabyemu b'amaanyi, mulimu abalina amaanyi ag'omunda, naye no ng'ag'ebweru ne voice togimanyi nga nabo bagenda. Ebyo tugambye kuuma obuyinza abo bulungi, nabano bajja kutereera, n'abadduka bajja kukoma. Ddamuzi dikulembera abantu nga ggwe. Oliraba? Kyotya naye kyatya, kyokyawa naye akikyawa. Onfuna? Naye bw'aba atidde gwe kati bw'obanga ogenda kati asijja genda Nadduli kwogera bajja kuŋŋamba ti ate ndi waaguno. Ebigambo ebyo abantu babifuna, naye byalirokodde bangi ate ne balemerayo.
kale nesiga eddamuzi nga likulembeddwa abantu n'abo batya n'agamba nti tekiriwo kyensi yakyuka mwana wange gwe togiraba jangu tugende ononyamba ononjulira nti sijja kujulira ndeka mbeere wali nga siina gwenjulidde kasita emmere yange gyendya emanju mu busuku gyeri kale n'okutya okubalirira kwonna buli kika kya muntu kyonna gw'olaba ne munyeera atayogera bw'okwata ku kyayi adduka n'ataataana noga nti butegedde butya kubanga nawe ukimanyi nti waliwo okufa naye muntu kyenakubedde kimukuta obuyinza mu ngalo mubukwate bulungi na buli omu waayimiridde nekyakola abe ng'akiyinamu ambitions and anxiety nokifulufirira naye kiye kati awo tetuyinza kuddamu kugoberera amateeka singa nannyini mateeka mugasa mu nkola tagagoberedde butojja gamba nti omwana akutta abaana gundi bamuyodde kaakati yoyo gw'omutwalira akugambe nti nange oyagala banteege mu kkubo ffe katugambe ku mukama waffe yaba alongoosa ebyo byonna bijja kukoma omulundi gumu